mujebale nyo mwebale dalo kubanga mugoberera nze Salinda Sif mwasuze mutya mujebale ke jaliro mauli asiga sanyu oluvanyu wala ba doctors babiri abafudde mulambo ensenu bayimala okubira mazzi ku beach ya wali nabugabo nozabe masake no mujitegera nyo ade bagenzo kubanga bawumuzamu ku birowozo nokulya ku bulamu songa ate Shiba Karungi ya genze maso nokubanga bavaho bubi nyo ne Jeff Chiwa iranga moyo garaganti bantu bali bulungi eraba ya ukenyerwa bya bugagga ne songa endala songa ate DJ Jacob Mutuze alaikanga munange cha dachi government ya Uganda muyambye ko nabanga ebintu bimuteredde iranga agenda kubanga ali wano sayo na kuwabowe asolo kubanga tempo za tereze nsonga ze ezadi zimutabuseko wali Dubai kakati Saidi za wali kulwe masaka ube masaka kunabugabo Sandy Beach wabade chikanga bwa echaba doctors babiri abagenze maso nokubanga ade bagenze okubanga basanyuka muko ba doctors bano bade ba intern doctors oba bana abatendekebwa okubera abasawo baba babusomye naye nga babulako okubanga batendekebwa na ddala nga bakwatira ddala ku ebyo balina okubanga bakola wejogera ku internship bano babadde actually nga bali attached ku dwaliro lye kitovu obanga intani bajikolera ku dwaliro lye kitovu era ngomu abadde asomera ku Mbara University ngera agenda kubafuna degree oba bachelor's at Emphasis in Medicine and Surgery kakati omulala naye abadde bwati agenda maso nokubanga amaliriza banono bibageze maso nokubanga obulamu munaitwa sode kubanga bweyongerayo abafudde kuliko Ahmed Abdalla ngono abadde munaswe kwange lya Somalia songa ate kuliko ne Emma Kindabire oba Kindambire onono nga naye abadde we wawano nga bagenda maso nokubanga tempozi basoma obusawo mukumala okubanga asoma obusawo ku university agundi yesembayo ya internship kwegamba okubanga bagezesebwa nokubanga bakola ebyo bayina okubanga bakola nga tewana okubanga bafulumizibwa ddala kutikirwa munaekyo abaddeko era nga nobadde bagenda kufuuka abasawo abakugu abatendeke abagenda okugatta ku ggwanga kusa n'okujjanjaba abantu ne munaye tekisobose n'ebirooto byabwe byakanga byakomyawo ati nno bano bavudde gye bagenda maaso n'okubanga bakolera n'okuba nti gye basula ne batambulamu era babadde bawerera ddala mu kibinja nge banagamba nti banaye tugendeko wano tunyemu ku bulamu bubimanyi na ddala abaana abasoma ku universities abamu college parties abaana abasoma ku secondaries mu college bya yani tugendeko ku beach egundi tugendeko ku beach egundi kale nabo we basodo kwanga bagamba tugendeko wa kunabugabo Sand Beach bwo yatu nibazi kuatamu ne bolekera na ye ensonga zinezo kuuga era bana omuntu obatomanyi kuuga teweta ntala mazzi omuntu obatomanyi kuuga tewesembereza mazzi koma gali nyamuka na gasoka togenda wasinga kao kubigere kwanga muna mazzi kintu kizibu nnyo kale nabano we batwe bagenze Katino Ahmed bwatyo yageze maso nokubanga ate bano babira era banono bade bageza ku kubanga bayambagana oluvanyuma lwomu okusookayo nabanga ate mpozi yabide kakati munno okujja okuyambako naye bwatyo nagenda era bagenze okulaba bagenze okuyita ababayambako bagenze okusanga bu jacket buno bwe bagenze bambadde ate munnange bwe bukomyewo naye nga bo tebasodde kubanga basi matuka era okusinza ku mawulire galaganti omu yekka ye yakalabikako oba omulambo gw'omugoka ogwakendabire gwe gwakalabikako naye nga ate gwa Ahmed Abdalla gwo teguna kubanga gulabikako naye nga naye kyakakasiddwa nti naye kakati saawa eno mugenzi onono Emma yabadde akulira aba intern ku oba yabadde akulira abayizi ku somero lya oba ku university ya Mbarara era nga wati munange abadde nga emisomo agenda gikubola ku mutwe naye embeera munaite yamutambulidde bulungi wadde n'akamu n'akatono kati nono era gamoyo galaga nti jajjawe abadde yakamala okufa era banne bambi bakabye nga bagamba mutuufu Dr. Ika abadde mu famire ate yageze maso n'okubanga afa munaitu yabatambulidde bulungi wadde n'akamu n'akatono biro byonna byadde nabugabo Sand Beach mujimanyi beach e Masaka era ekwatira ddala ku Lake Victoria munayi bye byavuddeko oba bwebabadde embereberezo eno kale tusaba famire z'abagenzi Katonda agene maso n'okubanga azigumya kubanga nabyeko Ahmed Abdalla yabadde asoma obutawo addeyo e Somalia
agende maso nokubanga ina chagata kugwanga lye mu bujanjabi kosano kubanga tempoze nkula kula itandika abantu balamu bantu abalwadde nkula kula ntwaba leba abalamu bwate nkula kula na uwe nyini wegena maso nokubanga itandikira kale ekiroto che munaye kya sirikidao naye tusasira nyo family tusasira nyo bayiziba nawe abadde ku intani ekitovu nabo atempoze nawe abadde basoma nabo imbalala oloza anti no munangi kibi nyo elibo era katonda yabatadde mu chikanga bonaye tusaba basulu kubanga baguma nayo ngavudde yo shiba kalunji omuchalo ono queen kama ngabwe yeyita bila bikasi birunji amore galaga anti bano tebachabulonda era tebachali nya muchimu ne Jeff Chiwa bamaze ne banga dene ngabali bonna era ndoza bonna anti bade begaseko kinene Shibanga inachagasi ku Jeff Chiwa songa tene Jeff Chiwa inachagasi ku Shiba iranga bakolagana nnyo era ndoza partnership yawe zezimu kwezi bade zegombe bwa abantu bagamba bakwatagana atenga bibakola bitambula na yesawe nolo mwe agalaga anti bano bafunye obutakanya iranga Shiba yagalako emayegako okwaukana kole ebibye nga runo tawe runabaho wabula oluvanyuma waliwo obutakanya kubimu kubyobugagga iranga bino kiganywa tukulike nyumba eye munyonyo nyumba nene yimu kuzale sobuzuko sate pozi nebilalala ebimu ebyenfuna obe ebyensimbi bibyaletedde okubanga bano tebazigatta era nga balabika bayawukanye bubi nnyo era nga buli mukati alaba munne ng'omulabe oba buli omu agamba kabwanango kakati bano bebamu ku abo actually Jeff Chiwa ndoza yomu ku abo bamanagers abagezaako kuba nti buli muyimbi gwakwatako abeera successful oba agezaako nnyo okubeera nga amuteeka mu bantu oba muyitimusa ndoza bano mujjukira era ye yali emabega wa Wizone Radio oba wa Good Life na ye era nabo bwalimu okwawukana okutaalimu mirembe era byalimu amayumba n'ebirala naye kakati ne Shiba kiraga nti kakati anonya kubeera yekka era ekibiina TNS nti basawayo n'abanoonya gwe bagenda okubanga baza mu kifo kya Shiba olwono Shiba alabika nga ajja kubakola bibye details ku nsonga ezo n'ebisinga waawo tujja kuba tuzifuna era tujja kuba tuyimanya tujja kuba tuyibabuulira naye nga sofa gegamuli agakalabikawo oba agavaayo agatali marungi sijagamba nti marungi naye ate sijagamba nti mabi negeego getwakasobola okubanga tufuna tujja kuba tukuwa details enkola yaffe ogimanyi oyinakwe kumira ku Uganda lifestyle kakati eyo nga mvuddeyo DJ Jacob Omutuuze nono nga manyaga matuufu ye mkulu akingizibwe yes Charlie Gonza watyo kirayikanga munaye emigozo obanyo gyabadde na Dubai gyakanga gyakoleddwako era nga watu kakati ali abutaala okwadde waliwo ensonga ez'okumaliriza n'ez'okuttaanya era nga zino zijja kuwa kati wa ministry ey'ensonga ez'omunda ya wano mu Uganda ku certain mpozi ne embassy ya Dubai oba embassy ya UAE wano mu ggwanga Uganda balina okubaako ebatereza naddala ebiwandiiko eby'omuvubuka ono by'omusajja mukulu ono Jacob oba DJ Jacob Omutuuze ono nga LC3 side zeri ebunamwa ya kansala mulamba naye nga ensonga jukira ntono yali yavayo naye okubira enduulu n'agamba nti bannaye ndi wano nakwatibwa oluvannyuma lw'okuba nti nno bagamba nti ebiwandiiko byali alina byalabika nga biri fake saako okuba nti ate yalinga ayina identities ez'enjawulo era nga okusinziira ku bimu nga biraga nti omusajja ono ate yandiba mu Nigeria nkubadde ate ye nga akakasa nti munnayuganda naye ensonga ze azeekanga zaakwatiddwako ministry eya wano era nga zeekanga zigenda kuba nga zitirizibwa wano e Kampala ng'akomyewo kubanga kikakasibwa nti essaawa eno yandiba ate mpozi yakomyewo dda wano mu ggwanga so ye mbeera eyo gye balina okuba nga ate mpozi batereeza ey'ebiwandiiko bibakakase buli kimu ku passport na biki olwo nno identity ye ereme kuddamu kubanga ate labika ng'omu Nigeria ye afukire ddala omuna Uganda nga ne wanaddamu okutambula munnange tajja kubanga asumbujibwa kale oluusi ebyo bibaawo abantu okubanga ate mpozi identities zifaanagana oba okwawukana abamu nga si mufere ate ng'oluusi tebiri fake naye nga waliwo ensobi eyakolebwa kale katusuubire nti y'ensonga eyo yagenda maaso n'okubanga ate mpozi emukwasa nga temwalimu birala biri mabega nga munnaayo omuntu asigala muntu
ate tosa mumanya mumalayo ne katusubiye choche nyini chechariwo iranga mwe bitubijia kubanga biterezi wanzesa ina sifa kumanda kumira mpera mwe balinyo kubanga mugoberera.